Ati Musumba oli ajja kuddawo yeebuuze idea eno yavaawa nogamba kati kantandikewo church mu ghetto bayuti tandiko bakyusa idea eno yava mu kubonaabona nnyo twakagoba nnyo ne katulemu okusanga kweli kati mu katulemu okusanga tumeditatinga ne munanga abantu bajja batwesiga ne bajja twegattako tukubanga ettendo tugenda okwekintu kikyuse paka kati era nebaza Katonda olw'obuweereza buno okubanga buyimiriddewo kati omwaka gumu n'ennaku nga 3 kyamaanyi nnyo bebali balooza nti tuli mu byanjaga ate n'ekira bannange abalasa kyemuddala naga kasooke nve ku masada nesooka negumya olunaku lumu lwakulu lwakusatu lwakuna nga ziganywa nenkemebwa nenkwata ku kibiriiti naye era kati Katonda badde ansaasira era ageza ansaasira nze kati ngavaawo kati ndi ku muti gumu twakitiibwa kya Mukama ndi ku muti gutya ngenda guvaako ngenda ngavaako omuntu yali owa bbando wadda ku muti ogumu wabaawo kumanya kyaki erimu abantu nga bameka yaba yuti omusobola okujjamu olinga mukulukulu mu myaka nga si yuti kyaki erimu buli muntu Shata Empire kwe tuli mu Katanga leero tuli wa Musumba kiri kitya kiri fit soko babuze ka batula ba Musumba abatula mwena mwana mbalamusiza mwena gye muli ebameni mwekwase nnyo Mukama waffe no mu ghetto tuli basajja bawulize ba Mukama era tuli babulize ba kigambo yamani Musumba oli ayinza okulera ne bagamba omusajja bamuyita Musumba ate nga ali mu dipo n'agamba ddala bituufu oli Musumba oba just ffe tuli basumba tuli basumba baddala babulira bannaffe ebyaddala tetulina manyi gasuula nga bapasita balala naye tubabulira bye tumanye bye twayitamu obulamu obwaki obwaddala kuba ffe twakola dde ensobi batanakola nsobi baleme zikola ki zikola yamaani ate nga n'ekkanisa nayo bwe era weeri ali awo down wansi yamaani kati bano bonna be bantu b'osumba bano be tuli nabo wano bwe kiri bwe tubeera nabeera mu kyaki eyo wansi kati Musumba oli ajja kuddawo yeebuuze idea eno yavaawa nogamba kati kantandikewo church mu ghetto bayuti tandiko bakyusa idea eno yava mu kubonaabona nnyo twakagoba nnyo ne katulemu okusanga kweli kati mu katulemu okusanga tumeditatinga ne bakyali bangaawo twalinga baanaawo tukakkana netugana mwana tuwumulizawo obulamu kitegeera twabitandika nga vako nga wonootandika mbu vako tubeeremu awo tukane tusabeesabemu mu kusoma nnyo ekitabo ekyo twakanga tukyuse mu kusoma Bible tulina ebintu ebyatukwatako nga twaba bye tubaddemu already nekitukwatirako awo ate nga mwe buli mu kitabo webale nnyo embeera bwetyo bwe yali tandika kati kyatandikanga vako kati chachi yejje eti akwatwa ne chachi weeri kati chachi engeri jejjamu evako lijja litandika n'abaana abali abaana bafuuka 8 abali 8 bafuuka 10 kitegeera tujja tufunayo ne musajja waffe yali amanye eddiini obulungi ajja atandika otuyambako atwongera otutangazaamu mukwongera otutangazaamu netusanga olwedde naffe tuli beetegefu nga tuli bakakamu tuli beetegefu tetwazikiza paka leero chachi engeri gye yajjamu awo mpolampola kukola omwendo we gwawera nga chachi yeetagisa nebaawo kati olenzi ayagala kumanya chachi erimu abantu nga bameka yaba yuti omusobola okujjamu olinga mukulukulu mu myaka nga si yuti chachi erimu buli muntu erimu bamaama kuba ne video eri ku video tubikola biri ku video erimu bamaama abakadde abavubuka buli omu abaamu olw'essande teriko mbu bayuti bokka buli omu mwali mu chachi ya Tozikiza kati Musumba okuva chachi eno soko tunzeko Musumba wano okuva chachi eno wagiteekawo olaba waliwo embeereze ekyuseekoko mu kitundu kyo kino okusinza ku kiwali oyagala gwe nga gwe okuva chachi rejje eno embeera ekyukidde ddala nnyo kubanga okumanya ekyusi buli tebatukkiriza nga tutuulangako wano anti twali bamenyi b'amateeka nga kutuulako wano gye bameki miwunyo naye kati tusobola otuulawo paka kuwulira bulungi
tetukyatulawo kuwulirawo bitutulawo paka kuwulirawo ki bulungi nkitegeera kati olinayo bapasita gwasumba gwe kennyini oba waliwo abalala bakuyambako ku kigambo biki bapasita bangi bapasita we bali ate buli ghetto tulina mu church buli ghetto buli dipo tugina mu church era tukuŋŋaanamu ffenna nga ffenna era ndoza wandibadde olw'essande wiiki ejja tuyinza okukuŋŋaana mu bayuti ffenna nansana abeegatwewa ne tubeeramuko wano mu Katanga awo ne bawisdom abo kuba yonna kitambula nkitegeera kati enteekateeka za kyaki eno ziri zitya future plan z'omu maaso ziri zitya mwera wa myaka kale ng'ebiri mu maaso kyaki eyo yakamala omwaka gumu ne pati eyo yabaddewo ku Lwakutaano yakamala omwaka gumu naye ekituzaamu amaanyi mwogo omwaka kuba bangi abakubye emundu ng'ennyumba ya Mukama teriwo ennyumba ya Mukama weeri ate twagala tukule nayo nga ekula naffe tukula ekula bwe tukula kula we mukula kati oli ajja kubeera eyo alaba agambe pasita mwina kyaki of course mu kitu kyamba mu challenge bizibu kye byosingo sanga okwasaganya omulimu gwo guno challenge nene nnyo batusibyeko olw'okuŋŋaanya abavubuka nga bagamba tukuŋŋaanya bayeekera bakoze buli kimu naye olw'okwekikiririzaamu tetwapowa kubanga ne bajjanga tukima batusanganga na zibayibuli tebatusanganga na byakozesebwa birala batusanganga na bayibuli paka bwe batuuka ne bazikiza kyova tusobola wano paka kuwulira bulungi nga tewali agambayo mbu kiki kati pasita olinga agenda ayinza olaba vidiyo nagamba musajja mulabe alina vision ennungi nandyagadde omukwatirako wakati gwe nga muyandyagadde abakwatireko muki kyaki ekyazimbibwa buzimbibwa kyaki ekyalina omulimu munene nnyo nno mulimu munene nnyo gukyawulira ddala yandiyagadde otuyambako tukyazimbira ddala wansi wattaka ebbali wakyaliwo abibawo ne waggula mabaati tegannaggwa bulungi kubulako amabaati bingi ebibulamu tetulina ntebe tuzifuna ku ofiisi tetulina byuma bya kyaki n'engoma tewali tukozesa sipiika emu eri awo era waliwo eyagituleetera muzira kiseera tusanga tuli ku mimwalo natuleeterayo sipiika challenge eyo tuli wano mu Katanga zezimu ku ebifo abantu bebasinga okutya emigotteko gino abavubuka bangi abalikkaali naye gwe obakwata otya nolabanga bakkakkamu tebakyakola misango bakuwuliriza munagano ne kusende bajja ne basaba amaanyi ago kiri kitya nanti kati nze ndikyakulabirako gye bali ndikyakulabirako nemba sikyogedde bakimanyi bwemba nga nze nakyuka n'abala bajja kukola ki wekiri nga tumaliriza abatolabako obugambo bagamba abayuti naddala abayuti abakyakagoba abakyali mu kanoonyamu biki kati bayuti bannange mwenna mwana abali eyo nze manyi mwana kati nakyuka nafuuka Musumba naye nabikolako kibi nnyo bikola nga bikolera na kunyumirwa na bunyumirwa kwanza we nabikolera nalina famire sabikola nga nakukola ki naye abamu baddogo bafiiridde ku myaka emitono myaka 2 afudde takutte ku miliyoni bamututta pa prisoni nga tanakwata nakakadde kati byonna mbakutiiza bannange okulokoka siga mambo baddiini baki wabula kweyisa bulungi olina okweyisa fit mu bantu nobeera nga olina empisa gyoka gyolina okweyisaamu mu bavubuka banno eri abakadde mu mbeera yonna kanaye mbakuutirako ekyo kuba nze nakyusaamu mwana sandibadde wano nga ki baneiba tuli nabo fiiti kitegeeza nakyusaamu senga saakyusaamu bano bali tetweyagala DPC ne wajjirawo ntubonga bubonzi kubanga twakyusaamu kategeera nga tumaliriza akataleke kambiseera biri wali otya pasita soko otunyumize wali muntu kikaki omusajja w'ebisajja biri omusajja w'ebiseera biri bwe beesanga n'ow'ebiseera bino omu atuga munne kuba omu yali solid nnyo ono w'ennaku zino awooninga owedda yayita awooninga byali bikolerawo nga si bya bigambo action kitegeera naye ennaku zino nja kukuba era nebikomamu nja kukuba
oli teyayogera naye teyagamba olaba kiki esazeeko busazi yamani mukyanga nekwasa bayibuli nkyuse kale bingi omutima nafuna n'essuubi luli nali sandikusanze kitegeera era kigambo ekyo kya Mukama kyekikuleese okuba nga kitegeera n'abalala bangi nnyo bapasita Bugembe baliyo bona tetwandibasanze naye bona tuze tubamiitinga olw'okunoonya Mukama mwana kyakaya baliko tuwadde wano mu Katanga tujayitako ne ku kyaki abantu aba bagirabeko kiki kyakabi n'omukulu naye kati tumubuuzeeko awo oyo kiri kityo omukulu Mukama yeebazibwe amina oluganda akuba onsanze mutayemu nga yekaluma naye kati sasa okubala bannange mufa okubasanga amanya gange bampita Dasta Jumpman okuva mu Tozikiza music mu Tozikiza church bagita batya church Tozikiza church Tozikiza church Tozikiza church eyo twafuna okusoomozebwa kwa maanyi era nga church etandikibwa ngo Musumba fubaga twagitandika abantu bana ne batugamba babo bali mu byanjaga enjaga ebakubidde mu Yesu ne mugamba ono muganda wange nti gakukubire ku kyoliko simina kugamba wowanga oli mubumbi gakubire mu kubumba ojja kubumba ne Nabi Muhammad bamukuwemu sente kategeko mpulira kulemerako nga wagantozikiza ne munanga abantu bajja batwesiga ne bajja batwegattako netukubanga ettendo tugenda okwekintu kikyuse paka kati era nebaza Katonda olw'obuweereza buno okubanga buyimiriddewo kati omwaka gumu n'ennaku nga 3 kyamaanyi nnyo bebali balooza nti tuli mu byanjaga ate n'ekiraba nange abalasa kye mulina okumanya mujja n'akajja kajja naye mukagoba kizibu kyakakwata abamu bakwatako bugere abamu mukongo bulema biwaawatiro naye tebakakwata bangi kabasuula mu kinnya mulina okubeera mujje mu kyaki gye bayatozikiza kyaki mujje musabeko musabe abagali abaganywa temuzikiza baba lwali lunaku ki lwewaddaawo n'ogamba leero nsazeewo kanneweeri Mukama Katonda kyekyaliwo okwolwo ogamba leero buli kimu nkitadde kati newaddeyo kyangi nasooka dde okufundira ddala nga akasooka enve ku masada nesooka negumya lunaku lumu lwakulu lwakusatu lwakuna nga ziganywa nenkemebwa nenkwata ku kibiriiti naye era kati Katonda badde ansaasira era ageza ansaasira nje kati ngavaawo kati ndi ku muti gumu twakitiibwa kya Mukama ndi ku muti gutya ngenda guvaako ngenda ngavaako omuntu yali owabbanda wadda ku muti ogumu omanyi mpolampola buli wevuga sipiidi oyinza okugitomeza nga nasooka ogyevuga sipiidi nga buli naku nnyanga sompola ki kale bingi binyonyo bifunye mu Katonda kuba Katonda bwatozikiza akola ate mulamu namwe mujje mutwegatteko kati mulimu opposition za muli ebifo head pastor mulimu gundi mulimu ko buli omu abawo obukulembeze bwawo obwa church eno buyimiridde butya ensonga zino ffe benyife bakulembeze ate ffe church kuba church eri mu ffe bantu bwe bakola church wewale nnyo otulinawo omusumba omukulu yono Pastor Segawa high priest ye byonna akakiiko ssebo weekali kintu kinene nnyo Tozikiza church katubuze ku defense wano bannange tulaba ate defense Mukama yeebaziwe defense ekitiibwa omuntu ajja kwebuuza kyaki yetaaga defense yetaaga security oba ko omuntu asuubira nti kyaki kifo kya mirembe ekifo kye mukuŋŋaanamu ne musinza Katonda bwe kiri kifo kya mirembe neera ne Mukama Katonda agamba ayamba yeeyambye katulina okwebeereramu kubanga era wabeera Katonda ne sitaani abeerawo kati amagye ga Mukama gaba galina okukola omulimu gwago era nga bwe galina okikolamu bwe kiri obulamu bw'okulokka buno buli butya okuva lwa buyingiramu mirembe gwe tolaba bwenyirira olaba omukono kwegulire kugambye emirembe nnina buli wamu ntuukawo
ya buli wamu mbeerawo tokyali mu byadduka buli omu ate mbeera naye ale twaniriza buli omu kyaki eno kolera yatandika kulowooza erina kyekyusiza ku community eno ey'omu Katanga kyaki okuva yatandika erina kyekyusiza kinene nnyo tusooka tubuulire ebimu ku byekyusiza andi kati munnaye abapoliisi babeera eri nga batusuubira ku kuba eno tuba tuli mu kusaba eri abo baba baddusa eno ffe tuba tuli munnaye za Holland bova Mukama Katonda tolina tetuukira mu dduka olina otuukirako mu kafo akamu nosooka otula nomeditatinga nolaba mubuuliza ekigambo kyasumbye kiri kitya kinanyongerayo oba kinanziza emabega kinanziza mu maaso lwansonga obudde bwotwala mu kyaki si bwa lusaago buli ssaawa gy'obeeramu ewandiikibwa era ebalibwa so erina kyekyusiza nnyo mu bulamu buno era twongera ayongera abikole ayongera akke mu ffe katulabe high priest wano ndoza tumalirize tulaba ate programu eddako waneeno kanso kitegeze kintu kigazi bebi kantuleko wano katonda yangodde wano kanso Mukama yebaze amina sebo omuntu yeewuunya kati nekyaki erina kanso kati kanso mpozi kanso abaati ayabalooya biki kansala kansooka okweyanjula amanya gange nze Bukenya Moses abasinga gwe bamanyi nga Waiza ogambye kyewuunyisa okuba nga ne mu kyaki waliyo kanso kakati njala buno obubaka bugende eri ba Ghetto youth bonna guno omulembe gwaffe neffe tetunnamanya lwaki omulembe guno gwaffe olaba ngenda kusinzira ku Musumba Salongo ekigambo kyatuwadde olunaku olwajjo kyabadde kya bumu tugezaako nnyo nga bwe tusobola buli lunaku okulaba nga tufuna obumu mu ghetto nti tutya nti sigino ganga wabeera nga muyembe nga gwe tuwanise nga ffe ghetto tetulina mulala agambayo wabeera nga Musumba ataddewo evako lya chachi olwo ffenna tuba tulina diwanika buwanisi wabeera nga Waiza avuddeyo agenda kwesimbawo ku bwa kansala senga tuneegatta ekyo tusobola otwala buli kye twagala mu ggwanga kubanga mukimanyi ffenna tugamba nti tukutte ekigaali tugenda kubeererawo bayuuti buli we tutunula tewali wasobola tulemesa kuyitawo so bwe buweereza bwa chachi buno kyobola twajja buli kimu tukikole mu ghetto omwogezi omu Kyagulanyi Ssentamu yagamba ntino abakulembeze senga munagaana okujja eri abaana ba ghetto deni abaana ba ghetto bo bagenda kujja gye muli mukisegeera kati baboyi bange tugezaako kwegatta abala batwawulamu neffe tusalawo ekituufu nti we tuba twagala okuba abakabi tukkirize twawukanemu oba twegatte okisegeera baboyi bange so byebyo muganda wange kansala tulaba nti mu ghetto olambu mu ghetto nosiwe bulamu obulungi nnyo obusanyosa ne tulaba nti muba ne one love eno eva kuki okubanga mwenna muba wamu kati nga we tuli waneeno tewali agamba oba kiki anti ekisookera ddala ekigiisa ghetto nayo family omanyi kati nze nsobola okuba nga nina gye banzaala nga nawe olina gye bakuzaala naye nga gye bakuzaala nga newe ofuna ebizibu tebasobola kukubeeramu naye wojja mu ghetto osinkana family waliwo ava e Karamoja waliwo ava mu Western waliwo ava mu Eastern mwena ne mufuuka omuntu atya kati tuba tuzzeeyo eri gye tuva nga ewammwe gye baabazaala nga muli omu kati ate gw'ofuna family yeeno esinga n'eri so kyobola abaffe tubeera tweyagala buli kiseera abalala babirabanga ebyamaanyi wano mu ghetto so naffe tusupendinga ne lwakuba balowooza ng'okusupendinga olina genda mu Serena naffe eno tusupendinga obulamu butambula era kituufu boyi wange Musumba nga tumaliriza era tubasobola kubulawo bantu bagira balabisa tugeze wano waliwo omuntu abaddeko nekyakola kiba kitya wano obanga alabye obanga agenze neyemakula mu bintu byoli oba nakola atya oba nakola ki era wiiki ewedda waliwo yazole ya maama waawo nga tasabira mu kyaki yaffe yadduka n'okudduka oba yaddawa tumazeyo kati emyezi 2 tetumulaba yabula emboko zamuyitakawo okuzoleya wano twewa disipulini ffe twekolamu ngaffe wano omulimu ffe ngaffe
Kyakabi nnyo bannange. Watekawo defense oyo golabyawo. Abikwasa. Era bwalemererwa emirimu gy'entandala ekwata ye. Bwalemererwa. Entandala ekwata ye. Omusango gw'omulema gwekwata omusango guba gugwe. Bwe kiri. Kyakabi nnyo pastor tukyazaako mu mbuga yo n'abasajja bonna. Tukyalirako omwana kyakabi. Bannange Sande ejja mujje musabeko kyakiri wano mu Katanga. Teri agenda kugambayo mbu oba kiki. Mujje musabe muweereze Katonda. Ulamu bukole ki? Butambule. Bagita Tozikiza chachi. Bakowola abantu. Kubanga Tozikiza nga wogirabye atandikibwawo baana ba Ghetto. Bano benyini bolaba wano. Bebazimbye chachi eyo. Naye era nga womanyi obuweereza obwa chachi. Bwetaaga ebintu bingi nnyo. Musumba akumenyeddeko ebimu. Ni waliwo ne byatagambye. So fefe nyini tuli nga otulaba twagambye no ye family. Twetaaga okulya. Twetaaga abaana balwala, betaaga obujjanjabi. Bafune ebintu bingi ebyetaagisa. So gwe tukowola naddala abantu abali mu diaspora. Abali wano nga mwe musobola mulina Katonda ku mutima. Nga mulumirirwa. Mujje muyambe family yeetaaga. Ne wali wenyini tupangisa obupangisa se waffe. Twetaaga ebintu bingi nnyo. So omuntu yenna nga ali eyo oyina ekisa Katonda ayamba oyo ayina gwayambye waliwo essuula emu Katonda Yesu wagambira nti mwebale kunkyalira mu kkomera mwebale kundeetera ngoye biki byonna mwabimuwa ne mugagwo oyinza okugamba twabimuwa tutya kuba tomulabangako naye agamba mwabikola bitya oyo ayambye gwe gwoyambye oba oyambye oli so tusaba abantu bakwatibweko bajje batuyambeko bintu bingi byetwetagisa nga oluusi ebimu tetubisobola naffe bayibuli ye ekituufu kuba bano bonna basumba era obuuziza abasumba bali bameka twekolamu olunaku buli omu nagamba leero gwagenda otuwa ekigambo era nakituwa ekyo kitegeeza kikuzimba buli omu abeere so tubakowoola bajje batuyambeko Tozikiza chachi mu Katanga nange Sande ejja nja kujja wano nange tukikwate lwakuba leero nziza obudde buyise naye Sande nange nja kubaawo tukwate ettendo kitambule bulungi abatulaba mwana mubanoonyeko abasajja betaaga Bible betaaga wali bapangisaawo instruments betaaga bintu bingi ebya chachi n'abamanyi okusoma ekigambo musokuja ne mubongeramu mu ekyo kyakabi nnyo bannange